balamusizzaako ne mutyamu gye baliko. Nakulwaleero tukozeewo ka partition wano faamu yaffe saidi zeeno kakooge. Partition eno mugiraba bw'olaba emabega eri waliyo, then wano munda wendi oza mulaba. Twagala ennume zidde wano, zijja kubeera nga wansi wano nikesi enkuba ngeze mulaba. Duli zonna zibadde wano wamu, enkulu enkazi ezibadde wano paati eno yonna. Kati twawuddemu, twagala paati yaffe eno tugikozese kati wano enkazi we zigenda okubeera ekiyumba kyaffe kyekyo nga bulijjo. Mukiraba yes. Ati emabega wali eri omulengera amabaati ago, ate tulina projekiti ndala gye tugenda oteekawo amangu ddala. So ekitobe kiri, mwebale nnyo, mwebalire ddala okutulaba n'okutuwuliriza n'okufaayo ku mirimu gyaffe gye tukola. Yes. Nakuba nyongera okubalaga ku bifaananyi gye bujja maaso.